Tukubatta kirero mu mikwano gyaffe. Oyina mikwano gyo nga mingi, naye oli awo tomanyi mukwano mutuufu na kutali mutuufu. Mikwano mbeebaza nnyo aba subscribing, aba liking, aba comments zammwe. Nze Samu nnyo ekitiibwa mikwano era nga mbeebaza okunjagala. Olunaku olwaleero nzize tukube ttooki mu mikwano gyaffe. Muzikirize nsoke ntumireko mikwano gyange Jasmine wange omuwabu ati tumireko mukwano tumireko Mariam Ngoli Jordan na kutumireko mukwano ne tumireko my name ne NN mbatumireko mikwano mwe bale kunjagala ne tumireko na mikwano gyange mwena abasinzi de Bushia omuli Shakul omuli bagaga kwagalana omuli na mwena besta ya today na yenga muri Busia mbatumideko mikwano ne tumirako ne mkwano gwange womal mbatumideko nyonyom bagala nyo mikwano muzikirize nto kube touch to mwaule emikwano ejiri fake ne mikwano emirungi lero nzaza ne ejiri fake omukwano go ali fake yaliwa omukwano go ali fake yono omuntu abawo wakwetagira ngoli musanyu abawo boba munaku tayagala kumanya bwabanga ina kya kwetaza abawo abakuba bubi nnyonyo naye bobanga gwo mwetaga tabawo eyo gundi inambe mukola bidanti ono mukwano gwange si wabya ddala namba 2 omukwano gwono tasobola kuyimirirawo mbuza lwaki waliwo omuntu tugeze nti ombaina obo ina akuvunana obo ina ekintu kyonna obo lutalo lwonna kintu kyonna nga tasobola kuyimirirawo okuwuyirawo kye bayita okuyirawo omubiri tasobola kuyirawo omubiri kugamba nti mukwano gwange ekyo takisobola oyo munnange aba fake friend akulekane weerwanira entalozo bw'omala ozirwana ate n'ajja n'akulaga nti nno akola ki akufaako nnyo. Namba 3 omukwano ono aba yeerowoozaako yekka kitegeera aba yeerowoolezaako yekka gwe taba takugira azini kankuwa ekyokulabirako nti muyinza okuba nga ayina ekiteeso kyaleese ayagala okisapootinge oba kibi oba kirungi ye ayagala gwe kisapootinge tayagala omugambe nti kino oba kibi oba kino si kibi okitegeera aba ayagala omusapootinge era yembeera yeemu namba 5 embeera yeemu nti naye bw'oba oyina kyoleese okumwebuuzaako akugamba nti ye oba kirungi ate ayinza n'okulaba ekibi n'akugamba nti kino kye kijja okukukola okitegeera kino kye kijja okukola kino kiveeko n'akusuula mu buzibu ng'alaba namba 6 omuntu ono ayagala nnyo atambuza olugambo kwegamba ajja n'akuggyamu ebigambo ate n'abitwala ew'omulala kwegamba nga omuntu atambuza olugambo namba 7 omuntu ono n'oba omunyiziza obanga omunyiziza atereka obusungu ku mutima omukwano omutuufu atuula wansi n'akugamba nti munange wakoze bw'oti ne bw'oti naye nsaba kunsonyiwa bw'abanga mukwano gw'omutuufu ajja kukusonyiwa ng'akijja ku mutima naye ayinza okupretendinga nti akusonyiye naye ng'akisigazza wa ku mutima nga kimuli ku mutima omukwano gwo guli fake tegusonyiwa tesonyiwa teyeerabira kitegeera atereka obusungu omukwano namba 8 ajja kubanga akuvunaana kukulemererwa kwo bw'olemererwa nga he or she will judge you gwe kino singa kino tewakikola bw'oti kyano kyandi mu kifo ky'okkuwabula n'akugamba n'akuzzaamu amaanyi nti osobola wabula akunenya akuteeka mu katyabaga ke bayita okuteeka mu katyabaga namba 9 bw'ofuna ekirungi kimuluma nga gwe bw'ofuna ekirungi kimuluma kugamba tabeerawo ng'oli musanyufu
kimuluma muli ku mutima n'abeeranga tekimusanyusizza era akulaga nga bituufu tekimukoledde. Naye ng'ate era gwe nga still ogamba ono best friend wange balina emikwano mugiga okulaba abantu abakola ki ababaagala n'ababatabaagala. Namba kumi, kankuwa ekyokulabirako, omukwano oyinza okumbuusa nga zende ku Facebook. Oli nakusaba friend request, nakuyingirirawo inbox, nakwebuuzisa, nakugamba naye bulijjo okunoonya biki kyo. Tomumanyi, takumanyi. Ye a pretending okubanga akumanya kufuula mukwano gwo mu lunaku lumu. Olwokubiri ayagala amanye ebikukwatako ebyama byo byonna wali odeetinzeeko ebintu bwe bityo nga akusimogola akuggyamu ebintu. Oluusi omuntu oyo yeefuula okubanga mukwano gwo naye nga abaako n'ebirala byaba akunoonyamu. So tewesiga abantu ba namba kumi. Aba ayagala nnyo okweyogerako nga ye gwe nga kuputinga down okitegeera nti gwe obanga oyina ozine oba muliko we muli nga gwe akulabanga wa wansi akulabanga tomufitingamu akulabanga w'ebigere okitegeera nga tomugyamu bamikwano muyiga okugira leka kugamba nti munaeze mukwano gwange oyo gwolaba oyo oyo ye kugamba kilasi ya waguru no bwabanga mukwano gwo mba mulina okutambulira ku kilasi aba alina okulabanga mutambulira ku gundi munaye omuntu akulabanga ye ali waggulu gw'oli wansi wa bigere bye mukwano teweesiba ku mukwano gwe gutyo mikwano. Namba kumi n'emu, kwegamba oyinza oba nkiyite ntya emotional punching bag, azini nti bo we baba nga baagala kulumya bajja kulumya gwegwe buli kaseera nga bobo kwegamba mukwano gw'ono afaayo nnyo okulaba nga akulumya. Namba kumi, afaayo nnyo okulaba nga akulumya gwe ne bw'okola ng'olaba nga ekyokola ofuba okulaba ng'omuzza mu mbeera musobole okuba nga mutambulira ku kimu naye ye aba akola ekikulumya akola ekikulumya ayagala nnyo okukola ebikulumya byokka. Bamikwano mwetegereza emikwano, wetegereza omukwano gw'otambula nagwo. Ate bano abantu mu kaseera w'oba omwetagira tabaawo, they disappear, babulawo, tabeerawo, takubeererawo, ng'akubeererawo ku ddiiru ki, tasobola kubeererawo, kitegeera tabeerawo. Naye bw'oba ng'oli musanyu asobola okubeerawo, nakulaga nti waali naye ndo actual sense nga takwagaliza. Kwegamba bana emikwano mufube nnyo okulaba abantu be tutambula nabo gw'oyita naye oyo mukwano gw'oyo gw'oyita best friend wo, kituufu best friend wo? Mugenze wantu oba zino mugenze tugeze oba kugula nga lugoye enguulu mukwano gwo yennyini n'olaba olugoye nga nayo kennyini bw'olwambala bw'oti olaba nga tonyuma naye ye nga lwakusindiikiriza okwambala nakugamba luno lwe lulungi twala luno. Mukwano omuntu oyo ate gwe omugamba nti kale gwe gw'oba olutwala nga ye tasobola ddutwala kitegeeza nti gwe akwagaliza bibi byereere. Laba atuuka kintu kyabanga ye takyagala ate gwe nga gwakikwagaliza. Omuntu akwagala alina okubanga afaayo ku feelings zo, kitegeera nga mukwano gwo naye nga bw'oba onyize ng'amanya nti munnange mukwano gwange anyize ng'amanyi ekikunyiza amanyi ekikusanyusa nga yeewala okukola ebikunyiza naye ng'oyinza okubeera n'omuntu n'omugamba munnange nze nonno bwonsanga bwenti mbutuufu binokola kino kinyiiza naye nga bwaba kusanzi kyakolera ddala mikwano mwewale abantu bwe batyo mwewale mikwano bwe gityo. Mukwano gw'olaba gutakwongerako gwesonyiwe. Mugendawo ne mwesiba ku mikwano oli n'akulagira ddala nti mbutuufu takwetaaga mu bulamu bwe naye gwe n'olemerako n'ogamba owaaye tuvudde walanze ne mukwano gwange. No, just move on, leave him or her alone. Tewesiba nnyo ku bantu
N'omwesibako n'omwesibako ne nzogomboze nali ngulina nga neesiba ku muntu ngamba bannange mmaze ne gundi emyaka ebiri banawulira batya nti nno omukwano gwange nayawukana naye tebampite wampisa mbi leka bakuyita w'empisa embi kasitoma ng'olaba nti omukwano gw'olina tegukwongerako omukwano gw'olina guli feeke omuntu atakwagaliza omuntu atakuwabula takuwabula takubeerera wo oyina akaseera w'omwetaagira oli mu maziga onoonya omuntu gw'oyina okwebasaako ekibegaabegaki gwe okwebasaako ensingo y'okaabire ku kibegaabegaki naye nga yakusindiikiriza muli talinawo nga gwe erasitirwa ogamba ono mukwano gwange waali gwawendigwa banaye tuyige okwerumirirwa tuyige okulaba abantu abatwagala tuyige okwesonyiwa abantu ate tusobole okukola ebitutwala mu maaso omuntu kwegamba omuntu gw'olaba pulaani ez'opulaaninga bw'olaba nga osobola n'omugezesa by the way bano abantu abali feeke osobola n'omugezesa gwenyini ng'omanya ekituufu n'omubuuza ekituufu n'ekikyamu olaba nnyo ng'asapootinga ekintu ekikyamu mukwano ng'ekikyamu kyasapootinga mukwano oyo omanyangawo nti feeke friend mukwano gwo nabeera nga by the way nze bwe mbeera ne mukwano gwange nga mukwano gwange mba saagala kintu kimulumya naye oli n'alabira ddala ekintu ekikulumya banange nga kikulumya nga ye kyayagala abeere nga akuteerawo wawo obeere nga ulumwa buli kaseera gwe mukulumwako eye mwafuna essanyu mukukaabako mumaziga ge yeeri essanyu liba limutta bamikwano twewale nnyo abantu ab'ekikula bwekityo tusobole okulaba nga tutambuza obulamu bwaffe mumaaso obulamu bumpi naye obulamu buno engeri gye buli obumpi obumaze n'emikwano gitya lwaki obumala n'emikwano egikulumya buli kaseera nga ye bw'aba ayagala okulumya najja ewuwo n'akulumya n'olumwa n'omugamba munnange ekintu kino kinnumya kinnumya naye nga ye taabirabawo akuwozesa kimusolo asekera mu kikonde akukongoza bigere anti emikono ojja kuba omulaba banaye bamikwano mbaagala nnyo mwenna mwenna abasapootinga abasabusikuraibinga abampabula mwebale mikwano ninawo n'emikwano gyange wano ne guno nagwo mukwano guli feeke nga ye tasobola kulaga nsobi yo nga takulaga nsobi yo nga gwe eva okola kituufu so omukwano omutuufu alina okubeerawo nga asobola okulaga ekikyamu n'ekituufu ekintu ng'asobola okugamba oswabu nedda kino kyewakoze nedda naye oli nga ye gwe alaba ng'akugamba gw'oba kikyamu ne bw'olaba nga mutuufu mukyade tekisaana ye ng'alina engeri gy'asobola okifikisingawo n'akulaga nti kituufu naye oyo abeera feeke friend omukwano ogwo nnamaddala ajja kugamba mutuufu swabu kino kyewakoze nedda kyabadde kyetaaga kukola bwe kiti okitegeera kuba tooki mu mukwano gwo lwe lwaleero ye mulama gwe mbadde nze nago betooki mikwano gyaffe tulaba abatwagala n'abatatwagala kye mbasuubiza nti ebirungi bikyajja wano ku team no stress wabeerawo ebyakabi bingi tosuba business tips tosuba ebintu ebirungi wano nabagamba tunyumirwa bwetuyiga bwetunyumirwa bw'osangawo akantu ngaazini oba nga ka music ngaako kanyumirwe buno bulamu bwa kiseera mulamu bwakiseera bw'osangawo omuntu nga tuli mu kusomesa tuula oyige kwata peeni n'olupapula yiga munange ffenna tuba tubaawo mu kuyiga mbaagala nnyo akumira atakumira mpeera.